Mwebali nyo, mwebali redalo kubanga mugoberera Ugandan lifestyle. Nzee sali nasif, mwasuze mtia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mkakasa mwuri mwurunji nyo nyeni dara. Kakati, walua Omusajja, walimu district yeshema. Yakute mukyala we n'omusiguze. Nasalawo omukazi amumukwase mbutongole. Era namugamba atoba akocho mpa. Sina chengenda kukola wabula mukazi ogobaddo yagala ati sigobaddo yagala uyo mutware muwase nze si kya mwagala era bwati Omusajja ono omukazi namugabira omusiguze amutwale songa ate Omusajja yagenda maso n'okubanga ayokera mukazi we mu nyumba koti na ye emusalide gwa kufa mugambye watta mukazi wo nawe genda ofwe kugamba kote mugambi nti genda nawe ofwe oba genda nawe bakutte engeri gye wagenda maso n'okubanga otamukazuwo so nga tuwaluwo n'omulala ono bamuserwa siringi 10 baka yanidde siringi 10 okakananga befuntu de bikonde oluvanyuma lw'ebikonde ate ekivuddemu ono bamusanze mu lusuku ngafudde Omusajja mukuru eyategerekeseke lya Dennis Byakare nkugambye biri mu district ye Shema Mukasana town ono abadde aludde ngawulire ngambo nti mukyala we Stella tukamuhewa ayina Omusajja gwapepeya naye era nti bandiba bamwendako munjogere nyangu ono teyasirika oba yasirika wabula natatula era natandika okubanga anoonyereza ekituufu ekiyinza okuba wakatiwe oba wakati wa mukyalestera tukamuhebwa n'Omusajja oyo ayogerwako era weyakikola okumala akabanga ng'abalondoola balinnya kagere kagere bwato yamaze n'abakwata lubona mukubakwata olubona n'agamba temudduka era sina kyengenda kubakola wabula yabakutte bukolokolo nga ebabadde n'abatwala ku polisi era omusango ne guteekebwayo ku polisi yeshema era nakati omusango gulina fayiro gye guliko gye sigenda kubanga nkubwira mu kaseera kano wabula yagambye sina kyembeetaaza sina kyembaagaza wabula omukazi agende ne bbaawe abantu abasinga bawulira ekigambo ekyo balowooza tekisoboka era bambalowooza nti omuntu wakwata omukazi ne bba n'omu wakwata mukazi we n'Omusajja omulala alina kutta bwisi n'ebirala n'omukazi agamba ha nekwata ono ne bba wange nkola bwe nti naye ng'ate nze ndowooza ekyo kyeyakoze kyekisinga tokola lutalo na muntu kuba newomukuba n'omutta ekyamazima nga yakikoze obanga wakikola era asobola okikola kakati amulese nomugamba munaigenda n'omuntu gwe kubanga nzo ndowooza oli gwe abasinga okwagala okusinga gwe ate bwoŋŋamba nti no akikozerwa waliwo bagamba simakikozerwa akikozerwa lumu naye nga bba wamwagala tekisoboka so kakati ye yagambye sigenda kaana na muntu yenna mugende sibalinako tabu atwale mukazi we omusango gukyali ku polisi bwatyo Dennis Byakare bwe yasazeewo n'agadde nnyo ensalawoye nkwate munayombaezogiramu ekiranezi n'ayagadde nnyo ensalawoye era nagisanyukidde kakati awo ng'avuddewo waliwo Omusajja atiddola singi 10 wabula wenkubulira engeri gye yagenze mu maaso n'okuba nga atibwa muyinza okwewunya ensi wetuuse bano bafunye obutakkaanya eyatiddwa Frank Muwonge myaka 30 bafunye obutakkaanya n'omuvubuka omwetegekeseke lya Abdul Chicharito oba Abudu nga yakazibwako erya Kikyalito bafunye obutakkaanya lwa siringi 10 ezibadde bawakanira omu n'aziwangula mu butakkaanya obwo oba mu mbeera ey'okuba nti bafunyemu okukaayana ekikonde kyanyose okukakana nga Kikyalito akubye Frank Muwonge eŋŋumi ku mutwe eyamuzirisizza ono yamaze okuzirika bamuddusizza mu ddwaliro awo okumpi basobole okubanga bamuwooya bino ebyo byadde katabi wali ku lw'entebe bamuddusiza mu ddwaliro basobole okubanga mufunira ku buyambi oba ku bujjanjabi obusookerwako era bwe batyo ne babanga
bamu yavuddeyo wabula ne bamugamba nti fete tugenda kubanga ate tukususawo wabula genda mu ddwaliro erimu scan olyoko ofuna obujjanjabi wadde bakebere kugamba omutwe guno kiki ekiyinza okubanga kyabaddewo balyoke bajjanjabe kye bategeera kubanga omuntu yenna baba tebategeera kimuluma kubanga tebakirabiddewo bamusikaninga oba basikaninga ne balaba kiki ddala ekituufu kwayinza okubanga amenyeseeko oba kawanga oba afunyeko kakulaaka oba afunye oba omusayi gweyinawe gwetugidde ebintu ebityo so bye baba banoonya musikani kakati bwe bamugambye ayongere musikani watu yazze waka asobole okubanga ate ndooza awummula mukudde waka munnange ndooza embeera yeyongedde kuba mbi era ono bamusanze mu lusuku lwa neiba nga ngangalamye njogera ku Franka Muwonge. Kitegeeza nti oba oli awe mumbi ene yamukubiddwa n'atafuna bujjanjabi bumala ye yamuleetedde obuzibu n'okutuuka okuba nga tempo zindoza yagenze kiwalazima paka oyagudde eri n'afa. Era okusinziira ku David Mubiru nga n'oyomu ku abo abagenze maaso n'okuba nga bagoberera ensonga eno baga nti okulwana kwe kwasoose wabula ate kyasinze okuba nga kibeewunyisa nti ate omuntu ono yasobodde okuba nga addayo bulungi eka ate kiki ekiyinza okuba nga kikyamuviiriddeko era omuvubuka ono baamukutte abudu kikyalito baamukutte asobole okubanga ate mpozi bongera okunoonyereza n'okubitebya kubanga sayini zonna ezisinga ziraga nti eŋŋumi eno eyamukubiddwa oba okukubwa kuno kuyinza okuba kwe kwamuviiriddeko okufa era ono kakati mu kaseera kano agenda kuziikibwa njogera ku Frank Muwonge naye kikwewunyisa nti yalese omukazi n'omwana kitalo nnyo naye bannaye abavubuka twewale nnyo ebintu by'okulwana okulwanalwana sina kulwana au latowale ekintu ekiyitibwa kulwana kubanga ebintu ebiva mu kulwana ebiseera ebisinga tebiba birungi damages injuries losses bye biva mu kulwana temuli kalungi temuli kalungi wadde naka damages injuries losses ze ziva mu kulwana kakati gwali eyo ngolowooza okuba nti olwana alowooza okuba nti olina kyoyinza okukola omuntu n'oba nga omulumya ndabanga gwe yeerumya kubanga kakati ono yakubye omuntu naye kakati ali mukomera oba okitegeera naawe ali yalowooza nti ojja kuba omuntu ojja kusibira mukomera ojja kuteekebwako ogwokugezaako okutta omuntu kuba sinakindi okutta omuntu ndoza mukitegedde bulungi kakati awo nga nvuddewo waliwo omusajja yagenda maaso n'okubanga ayokira mukyala we mu nnyumba simanyi oba mujjukira omwami ono nga ye kaluleibula era ng'ono ndoza yali okitoba owa 2018 era ng'ono poliisi awali ekirawo yagenda maaso n'okubanga atwalibwa mu wakiso wano ono ng'avunaaniwa okubanga ayokya Rahuma kyakuwa nga yamwokera mu nnyumba oluvannyuma lw'obutakkaanya olwabalukawo era okusinziira ku mulamuzi Stephen Mubiru bw'atyo yamugambye nti ekikolwa kye wakola ekyokubanga wayokera mukyalawo mu nnyumba nawe genda bakutte kye kibonerezo kye yamuwadde yamusalidde gwakufa era ono kigambibwa nti okutta mukyalawo oba okwokera mukyalawo mu nnyumba bamala kufuna butakkaanya oluvannyuma lw'okuba nti yafuna olubuto Ibula oba Kalule n'amugamba alugyemu n'agaana ate nga bambi omukyala ono Rahuma kyakuwa omugenzi yasooka kubanga ajjamu lubuto lw'abalongo era oluvannyuma lw'okukakibwa Kalule Ibula kakati ku luno n'agamba sigenda kubanga ndugyamu kakati Kalule we yanyiigira era n'akwatibwa obusungu bw'atyo n'akola olukujjukujju n'akwata omufaliso n'aguzinga oba n'agubikka omukazi n'agubikako petroli n'amwokya era okunyweza kwagenda okubanga kukomekerezebwa nga kiraga nti ono yayokya mukyala we n'ekigendererwa kubanga mu nju we yamwokyera tewali bintu birala byonna byajja wabula olwamala okubanga mbikka omufaliso n'amwokya ye n'amalamu omusubi era ono baamuyiga paka we baamukwata wabula yakanya kwewakana nti bannange simanyi ngeri gye yayiddemu n'ebirala ebiringa ebyo.